Omulamuzi wa kkooti enkulu Duncan Gaswaga olunaku lwaleero atuuseeko mu maka g'omugenzi Juvenile Nsenga okwekenneenya n'okwetegereza ekiyinza okuba nga kye kyamuviirako okufa. Muka omugenzi Jackie Uwera Nsenga mu kiseera kino awennemba n'omusango gw'okutta bbaawe mu bugenderevu. Ekituuta omulamuzi mu maka gano e Bugoloobi kwe kwongera okwetegereza ebikwatagana n'omusango guno. Namwandu wa Nsenga Jackie Uwera Nsenga avunaanibwa okutta bbaawe naye awerekeddwako abasirikale ba prisons ne poliisi okuva mu kadduukulu ka poliisi okutuuka mu maka ge e Bugoloobi. Wano omulamuzi yategereza ekifo awagambibwa okubeera nti omugenzi we yagwa oluvanyuma lw'omukyala we okumutomera nemottoka. Omujulizi John Bosco munaku nga noyo mupoliisi eyakola okunoonyereza ku kifo omugenzi we yatomerwa aleeteddwa era n'atandika okuwa obujulizi mu maaso ga kkooti. Ono alaze kkooti awagambibwa okubeera nti omugenzi yatomerwa ng'aggulawo geeti. Ono era aleese olukoba okupima obuwanvu omugenzi we yasooka okutomerwa okutuuka ku kifo we baamusanga era ne kizuuka nti waliwo mita 10.3. Okupima olugendo okuva ku mulyango gwa geeti okutuuka ku mmotoka we yasangibwa basanzeewo mita 12.3. Emmotoka yennyini eyavugibwa Namwandu mwagambira nti mwe yatomerwa omugenzi mutali bugenderevu naye ereteddwa mu kifo kino okwongera okuyambako kkooti okwetegereza ensonga zino. Jackie Uwera Nsenga avunaanibwa okutta bbaawe nga 10 Januari 2013 oluvanyuma lw'okumutomera n'emmotoka ng'ayingira amaka gaabwe. Ono wakwewozaako mu maaso ga kkooti olunaku lw'enkya. Suhail Mugabi, NTV.